Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Ennawalanga Obukoba Kyaggwe, nze nkubuuzaako nate era olunaku olwaleero. Kansuubire nti munnange oli bulungi. Olunaku olwaleero nziguse buseke n'ekika eky'ennyonyi Nakinsige. Ee, ennyonyi Nakinsige munnange kimu ku bika eby'Abaganda wano e Buganda, era nga siikulwiseeyo akabbiro k'ab'ekika ky'ennyonyi Nakinsige ku nguvu, so nga ate era omubala gwabwe si mwana kijjolooto bwali wa nnyonyi abuuse ya. Abo nno be b'ennyonyi Nakinsige. Kakati nno gano ge mannya agatera okutuumibwa mu masiga ga Nakinsige. Ntandise n'abaana ab'obuwala. Tulinamu Nannyonga, Namayega, Nabiku, Nakazibwe, Bayigga, Naŋŋonzi, Kiwuka, Nakiggo, Nakame. Abo nno be baana ab'obuwala mu kika ekyannyonyi Nakinsige. Ate nga mu baana ab'obulenzi tulinamu amannya gano: Kyeyune, Kambugu, Ssemanda, Namunnungu, Kigula, Bugingo, Sebigwo, Kikoba, Nampagi, Sseŋŋonzi, Ssekennyula, Kagoobya, Ssekirime, Kitaaswa, Kazibwe, Mayega, Makanga, Kagodo. Ago nno ge mannya agatuumibwa mu kika ekyennyonyi Nakinsige. Abange, ebyo nno siibisusseeko awo, kanzire Ennabalanga Obukoba Kyaggwe. Tuliddamu ate omulundi omulala, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe.